Mbalamusiza. Bannange nfa, bannange munkime. Nze Fibi. Kati kano kenfulumye ngenda kuyiwayo kasasiro. Omanyi nze kasasiro yantuuka ku mutwe. Kati ate nze kadaama yekka akkirizibwa okugenda okuyiwayo kasasiro. Okiwulidde ekyo? Nkimaze. Akati wabula nalumwa nnyo buli lwengenda okuyiwayo kasasiro, otunulatunula olabeyo munnayuganda omu bwati. Otyo. Naye tewali munnayuganda gw'olaba. Tiweri mazima. Kati kitegeeza nze kadaama nze kakkirizibwa okutambula mu muwalabu wano. Ekyo nkimaze. Okiwulidde ekyo? Kakati nze ndi muzibu nnyo ne bakama bange bantya. Bantya. Kubanga n'olulimi lwenjogera tebalutegeera. Omutwe Okiwulidde gunduma ekyo? nyabula. Kakati Nkimaze, nze sikiddako. ninga mbega, ninga mbega. Nyinza olaba nina wano emperekezi. Ziriwa? Naye leero njiga bisaso ddayo. Addeyo bisaso nedda. Wamma ekyo nkimaze. Kiwedde. Kakati lwakuba nina obuzibu, bano abasajja tebafumba mmere mu nnaku njere, bagifumba ku yidi. Okiwulidde? Olingi, sifa olungi, my fans, alumbe, zimula zimula, Edi. Omukyala n'ennyama oli awo ki? Ekikulu bw'otandika ozannya osindika erinnyo. Ah! Tuge sifa olingi, sifa olingi, my father. Bisaso naawe ozannya bubi, gw'oseka busesi. Sifa olingi, sifa olingi, my father, lumbe, zimula zimula, Edi. Omukyala n'ennyama oli awo ki? Omuceere kiwedde. Sifa olingi, sifa olingi, my father, lumbe, zimula zimula, Edi. Mbuuza, mbuuza ano iwe tuke. Ah, ndi awo pike. Sifa olingi, sifa olingi, my father, lumbe. Alizoko babuzeeko, babuzeeko. Babu bala ki ekiriwo mmwe? Eh. Tokakwata, mbabuuze ki ekiriwo. Aya yala buuza. Mwabagamba mbunza okuzanya ne Abdusalaamu ngenda fuuka zonto. Mwana abagaye muno Abdusalaamu zonto. Ani abagaye muno ono omwana zonto? Ono omwana ategeera. Okitegeera. Bwe tuba tuzannya amanyi nti no tuli mu kuzannya. Era bwe mugamba shut up, ashuttinga up. Ye muntu ategeera. Okiwudde? So kati saagala muyime emitala. Okiwudde? Mutandike olekerawo neno ebifiiringi byammwe. Okiwudde? Nga mugamba muno Abdusalaamu mutategeera, ategeera. Okiwudde? Just buntu butono nnyo nnyo obumubulako nti lwakuba tayogera. Okiwulidde? Ono Abdusalaamu mwana wange muzaala. So kati wenkera ku makya nenzanya n'omwana wange, gwe noddeyo n'okwatibwa akatima akajambiya akasajja nga katudde ku mutima n'otandika okukomentinga gasiyawo. Okiwulidde? Sibyagala. Nkimaze ate sikiddamu. Ate tewabandaba mu kamwa. Ate people below 10K temugeza ne mundaba mu kamwa. Ekyo nkibagambye okuggyako mikwano gyange. Okiwulidde? Ono mwana wange muzaala. Abdusalaamu olina emyaka emeka? 12 oba 13. Muzaala abiri. Gwe wali obaddeko awo madamu wo owa ati n'akomentinga ku page yo. Oba wali obaddeko awo ogiiwo n'akomentinga ku page yo. Aa, oba wali obaddeko awo neighbor n'akomentinga ku page yo. Aa, oba wali obaddeko awo SB4 n'afollowinga. Aa, wali obaddeko awo Alan Cruz n'afollowinga. Gwe wali obaddeko awo n'akulayikinga. Okiwulidde? Naye wali obaddeko awo oba njogere ntyo simanyi nakumanya. Eh? Madam Susan, hi! Madam Susan. Ha! Kiwulidde ekyo? Teacher Ati. Omu bwati. St. Andrews Kagwa Kabimbiri. Stacks. Kimazi kiddamu. Kiwedde.